Ne tugamba na yenga tetwagala mirimo ja feje mirungi nga swadaka katonda berenga ajisazamu. Tutekedwa okubeeranga tetugoberezaako funa bulungi tetugoberezaako kudula kuvuma bituwadde oba kinyonyola Suratul Bakara aya 2:6 mpaka 2:8 nuleche yo lesson muganda wange owekitiibwa ekibuuzo ekirala ani awaayo swadaka ani awaayo zakatul fitir mfuna bulungi muganda wange owekitiibwa ani awaayo zakatul fitir atekeddwa okubeera nga musiraamu ngaalina ssente mfuna bulungi ezensusu ezisusseewo ngaamaze okugyako expenses ze ebyetaago bye wafiisaawo aba awaayo zaka tekirina buzibu muganda wange owekitiibwa zaka eba ekola ki emukakatako era ebintu byate essente eziteekeddwa okubeera nga ziva mu bintu ebiri halaali tosobola kutunda mwenge n'owaayo swadaka essente zivudde mu mwenge oba mu mbizzi oba essente ez'obubbi essente ziteekeddwa okubeera nga ziri halaali muganda wange owekitiibwa ezaka tugiwaayo ddi muganda wange owekitiibwa nga bamaze okulangirira nti enkya hidi omwezi gulabise n'olwekyo akawungezaako nga bamaze okulangirira nti omwezi gwa Ramadhani guweddeko enkya idi enkya lumu Shawwal tutandikira okuwaayo swadaka zaffe zaka zaffe paka ku budde bwa dhuhuri ku lunaku lwa idi eri oyo atasobodde kuwaayo nga obudde bwe tebunaba kutuuka ekigero kye tuwaayo zaka kiteekeddwa okubeera nga kyenkana ki kiro 3 ze tuwaayo ez'emmere ekozesebwa mu kitundu nfuna bulungi bannaffe abeerenga nabo basanyukako nfuna bulungi omuceere kiro 3 oba emmere endala ekozesebwa mu kitundu ekyo ganange obukitiibwa kiteekeddwa okubeera nga tuwaayo kiba kirungi muno n'omuwa ssente yenyini n'agenda ne yeegulira kyayagala kuba sometimes oyinza okumuwa ssente ng'ebimu sometimes oyinza okumuwa emmere ng'ate emmere agirina nga yandyetaaza okubeera ng'agula ekintu ekirala baani abafuna zaka baani abafuna zaka katonda yabanyonyola mu surati tauba aya 6 bisimillahi rrahmani rrahim baani abawaayo zakatul fitir mu surati tauba aya 6 katonda yabanyonyola muganda wange owekitiibwa innama sadaqatu lilfuqara'i mazima sadaka yabo abavu wali masakin ne ba maskin funa bulungi muganda wange wali ngamirina alaiha nabo abakola ki abasoloza nabo ab'emitima nga minafu nga wetubatu tubawadde basobola okuva mu ddiini nga tetubawadde buyambi basobola okubeera nga bava mu ddiini because emitima minafu nabo nga abokujja mu buwambe tubawa zaka nabo abali mu mabanja tusobola tubawa zaka baberenga bava mu mabanja nabo abali mu kubo lya Allah subhanahu wa ta'ala nabo abatambudde naye nga tebalina transport abazaayo tubawa sadaka zaka funa bulungi tubawa zaka wano nga muswati tauba aya 6 wegamba muganda wange owekitiibwa kati ate obeera n'omugenyi omugenyi ono wabanga yatuseewuwo ku budde ng'enkya idi fitiri ofuna bulungi enjuba neegwa ng'ali wuwo omugenyi ono enjuba neegwa ng'ali wuwo ng'enkya idi omuweera zaka muganda wange owekitiibwa kati ate oyinza okumbuza nti ate omugenyi ono wemba saamuyise muweera zaka obudde obwo nga bumusanzeeyo omuweera zaka naye omugenyi ono waabanga ze ng'enjuba emaze okugwa ng'enkya idi yennyini yeweera ki zaka muganda wange owekitiibwa abazadde bo abaana bo obaweera zaka ate wembeera n'abaana abakristaayo abantu abakristaayo nga nze abalinako obuvunaanyizibwa mbaweera zaka oba sibaweera obaweera zaka muganda wange owekitiibwa kinkakatako zaka okujiwa imamu ajiwa betavu ajituse ku betavu zakatul fitir osobola okujewera gwe kenyini abetavu bomanyi era kiba kirungi ku mugobereza gobeera abantu benju ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama balbeit nobeera ng'okola ki osookera ku bo muganda wange owekitiibwa n'olwekyo gwe gw'omusomo ogukwatagana
ni Zakatur Fitir. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala wechitiwa. Ateke mbantu abafumitirize dini ye. Abadukirira banaffe abalala okubeera nga tubayamba. Ateke mbantu abagenda okwolerezebwa Nabi Muhammad na abantu benjuye. Akirize emirimu gyaffe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.